Ate masukkulumu amalala, omubaka akiikirira ekitundu eky'e Bamunaanika era nga ye minisita omubeezi ow'ebyenjigiriza ebya waggulu, Dokita JC Muyingo alabudde abazadde obuteetantala kusigaza baana waka nga olusoma olusooka lutandise omwaka guno. Bino nno bibadde Buzibwera mu ggombolola ey'ekikyusa Dokita Muyingo bw'abadde asisinkanye abazadde n'abaana b'aweerera ng'ayita mu nkola ya Bamunaanika Constituency Education Fund. Omusasi waffe Gloria Namayanja k'atuwe ebisingawo ku sukkulumu lino. Mu byalo biri wammanga Mugabo. Abazadde bakoberezeddwa okutwala abaana baabwe ku masomero naddala ng'okusoma kw'omwaka guno kutandise, wabula abo bonna abataakikole baakukwatibwa. Njagala buli mwana alina okuba mu ssomero abeere mu ssomero kuba gavumenti bwegamba, naddala mu constituency minisita mwava. Abazadde abanaleka abaana waka kutema miyembe, kukola ki, bajja kukusiba oba olina akalulu oba tolina. Wano Dokita Jesse Muyingo wasabidde abantu okwagala ennyo omukulembeze w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni. Bw'atyo ayongedde n'asaba abavubuka okukomya okukozesa obubi emyaka wamu n'amaanyi gaabwe n'abalabula ne ku muze gw'okwekalakaasa ogususse ennyo ensangi zino. Njagala eno ewaffe ffe tubeere ba mpisa, tuleme kuddayo okubakubira mayinja, tuleme kuddayo okubakola kino, tugezeeko okubeera abawulize. Bwakugamba nti kola kino ng'okikola. Nze sikkiririza mu basirikale kweyisa bubi, wali bantu ba bulijjo, naye waliwo emirundi egimu eyo e Kampala eyo ng'olaba omu civilian akutte ejjinja agenda kukasukira mu ki. Ate ye omubaka omukyala akiikirira disitulikiti y'e Luweero, Lilian Nakate alabudde abaana obutazannyisa kkalaamu bw'atyo n'abasaba basome lwe banaasobola okugasa eggwanga lino. Era olw'okuba ŋŋamba nti ekkalaamu terimba, ttiimu yange buli we mbeera nnina akabonero ka kkalaamu. Ntambula buli mwana gwe ndabyeko muwa ekkalaamu era wano bajja kuba bagabira abaana bano bonna abato ekkalaamu. Si kuba nti tebasobola kuzigula naye okubajjukiza nti ekkalaamu tekola ki? Terimba. Bo abakulembeze ab'enjawulo nga bakulembeddwamu ssentebe w'eggombolola y'e Kikyusa bakakasizza nga bwe bagenda okuwagira gavumenti ya nrm mu kulonda okujja.